Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu eky'omuziki. Hello? Wala? Jebali. Kale sebu nawe jebali. Nze mukunja. Mbadde omusajja bamuyita Emma. Musoga. Njagala omundobeseze ndi naye mukwano. Muli naye mukwano? Naye ansuubiza nti ayagala kumpasa. Naye ndaba alinga mbuzaabuza. Mumaze n'ebbanga ki? Twakatandika. Mumaze anti bbanga ki? Nga tunaatera kweza wiiki. Kuba alina gye mbadde mbeera mpereerwe. Ndi eno Obama kati ne mugamba omanyi oba teganye kangendeere ewaka. Bw'ofuna ssente nkomewo. Nangamba bw'onoogenda ojja abasajja abalala. Kati kyenjagala nkakasa oba yenze oba ayinayo omulala. Yakola mulimu ki? Abadde afumba ku ssomero, abafumbira emmere. Naye kati badde nga tebamusasula n'asooka ne yeegobako. Kati abadde anoonya omulimu omulala. Bw'anaagufuna tugende tubeere babiri. Anti kakati oba yali akunoonyaako Namboole, mwali mugezeke Namboole? Namboole nedda. Temunaba kwegattako naye? Namboole twayegase babiri. Anti kyembugati obadde omanyi Namboole ki? Mbadde sigimanyi. Obadde omanyi mu kisaawe? Manyi okwepiika. Manyi okwepiika. Kati mwepiikyako? Mirundi emeka? Wangi? Mirundi emeka? Twatandika 23. Ne kati. Wangi? Kubanga 23. 23 mwezi guno? Mulya bintu? Munaku tulya. Ya ajja ne mwana gwe. Kale beerako ku simu tovaako katunoonye Emma. Hello? Emma? Hello? Mwami Emma? Jebale? Hello, sir. Oline Nakato? Aliwa? Nze simulina. Anti sister wange. Yes, sir. Angambye nti oyo ye bba wange oba onoonya onkubirako. Alipaye muganda gwagenzanga omulwadde gyali nze ndi ku mirimu. Yes, sir. Nali manya nnimba. Nedda sebo nti emeri gy'opisemu era nze erinnya lyange. Ngamba nti nali manyi nti annimba nti yafuna omusajja. Yafuna omusajja naye tetunaba kweyanjula kati era tukyali buli omu yetegeeza munne. Kati kitegeeza temunnabeera serious. Wanyega abakazi nabo bizibu nze ndi serious naye nza okubeerawo naye nga ye tali serious right out. Naye alabika akwagala.
Akwendagandaganga njagala era bukyaliye muganda we kuba baddeko naye nampako kacayi naŋŋamba ti ngenda kwoza ngoze oli omu eyavi akazaala sebo kale agamba mukwano gwe naye muyita muganda we anti kakati okukakasa nti akwagala musabe omwana sebo olabe bwazaala nga ekirabuzibu ejja kukolebwako omanyize mwagaliza ndi musanyufu njagala afuna omusajja neyanza sebo nabo byaguddeko tulibasoga ajja kakasa ojja mukakasa kuli baana bakyabazinga ajja kakasa yenno yajja okukakasa ye ajja okukakasa yesebo neyanza sebo awo simanye mukwano naye ogenda mukakasa nange nga mukakasa bakatende abasoga baliyo nti baliyo kale baba mundabire kale sebo nja kukonako nga naye kale sebo bambi ayagala omukazi bambi nakato oba lwakuba wiiki eno yaba akatandika ebinabagoota bikyali bya muzinzi tobimanyiwe ebigootanira abantu kasita amala okulya nakkuta n'abatandika okuba ejjagala kasita akuba empingo manya bimutamye nyingi ku makya mukunja ne amoti omubalanguzi sisooka ku beatifoma ekintu buli ky'omuziki ekyomuziki ekisinga bamuyita Robert Rota wajjukira endobeso ya Robert Rota omuyimbi daba nno wembyogedde nalisangala babuulira gwe bawa abalongo naye nga buli mulongo alina maama we Robert Rota omuwala amusiba abalongo yamanyi nti mukazi ye yabazaala kumbe abapangisa ku mukyalo omu n'omulala agatta abaana nga naye si balongo ndobeso ye muzibula amaaso naye omuwala yanyiigira kinyo kyango kinegudde endobeso mugiwulidde mwe muteesa mutya kino nno kika omusajja ayagala omukazi naye bakendeezemu mu kwepiika buli lunaku bwolabe bakomplaininga amuwemuko kuwaazi naye maama amagino bigateeka omuwala agezeko alabe kubanga mwebakyera mwavunta naye asooka agezeko alabe nasooka alekuzaana ebyo mukume byagambye kale nkugambye omusoga akobye nti ajja amulagira ku bwereere nakatabe mugumu naye nawe gwakatandika linda mwana mama gye bineeyongerera ono mama linda ekawuko mubasabire esaala ennungi omuwala abeere mugumu lwakuba gwakatandika abeere mugumu naye munange nze namuyingo Rebeka katooka wa Kyato namuyingo Rebeka agambye beera mugumu naye nga batidde nnyo baagala ajja mukenyo abasajja n'aboogera omukazi gwe baagala si kyangu era mwannyinaze genda mu maaso na kintu kyo weewaawo oluusi yabadde ku mutima obudde obwo naye si byangu kati nga nze wobimbuuza kansirikewo naye mwannyinaze genda mu maaso na nsonga zo muganda wange mugenda agende mu maaso anaakiwulira amanya nze Haji Kasuli Rashidi Nyambera Kabowa naye bantu abawala bwe banaddamu ebyo nti kimanya tebakyetegereza ngeno ebintu bwe babirya ebyo tebiriiyo okwo tekuba kwetegereza bintu bwobanga wetegereza mbeere nga muteesa naye ng'ebyo nenambole nga mugende ebyo tebiriiyo kakati mwana muwalaze mugamba nti omuntu amugambe bugambi nti jangu ewaffe okuddayo enambole tebaddayo haja tiwuno nze sigadde ndi Haji Kasulu ate baavuddeyo dda kati ne bwanaagaana okuddayo pozi nga banadda wankulukuku bajja bamanyuulako nnyo ebisowooza byabwe kwetegereza nga teno bwakumanyuula mbadde nsaba omukyala yenna yeekuira
yafuna omusajja bw'omudaaza akasobola okuba n'omululu okusobola okutwala